Congratulations omukyala Cinderella Sanyu Cindy Biebe, olunaku olwaleero ateereddwako akaweta. Olunaku olwaleero bakifudde official. Ngenda kuba nkubuulira babagattiddewa era kyaki ki kitundu ki omwami yaani, byonna ngenda kuba nga mbikuwa nga mbikubuulira. Kansooke nkujjukize okusubscribing bw'oba tonnaba kusubscribinga ku YouTube channel eno Aviki Exclusives. Thank you so much. Video eno nkusaba gimpeereka like, abo tonnaba kugiwa like tutandike buterevu. Naye nga era kansooke nkujjukize nti ba sponsors baffe Biva Organic agamba asangibwa ku Access Building Lubaga Road. Gwe wenna asumbuyibwa endwadde ez'enjawulo agendayo bakujjanjabe nga bakozesa eddagala ery'obutonde. So nga ate Hajati Kaloddo akugamba musomi wa dduwa, ajja kukulombera edduwa ebizibu ebikusumbuwa ebikutawaanya. Kale mukubireko ku namba ejjogenda okubeera ng'olaba mu kabokisi aka black eriko Hajati Kaloddo omusomi w'edduwa, then ebizibu byo bifuuka olufumo. Omukyala Cinderella Sanyu Cindy Biebe olunaku olwaleero avuddeyo n'abeera nga agattibwa mbutongole. Omanyi wabaawo kye bayita okukyala, okwanjula, then n'okugattibwa. Kaakati byonna bisatu Cindy Sanyu sofa abikoze. Yakola okukyala ffenna twakulaba, then n'akola okwanjula officially juzi juzi wano mu wiiki eno. Ate era kati olunaku olwaleero avuddeyo n'abeera nga agattibwa n'ateekebwako akaweta akakaayanya abangi. Bujingo ne Teddy ke kasinga okubaleetera obuzibu. So Cindy olwaleero congratulations, okafunye. Era ng'okuva na leero Cindy bamwongeddeko erinnya ly'omusajja. Babagattidde bano eno ku St Stephen's Church, era ng'eno esangibwa Kisunju e Muyenga, era nga omwami we ye Prince Joel Atiku. Aha. So Cindy Sanyu Atiku, kati simanyi oba bano babeera bamuwalya ya Atiku lyerirabika ng'eryekika. Abannaye Cindy afumbiddwa mu lulyo olulangira. Oba leero akaana agenda kuzaala bannaye naye kalangira oba kambejja. Naye nga Cindy tukwagaliza okusumulukuka okulungi. Ate era Cindy ffe wano ku Viki Exclusive nga family atukwagaliza obufumbo obw'essanyu. Obufumbo bwo tebubeeramu malala, obufumbo bwo Cindy tukusaba obuggyemu embeera y'ebidongo. Era Cindy tetugenda kukomaawo, ffe wano ku Viki Exclusive atukusaba okugondera omwami. Cindy tulabye baserebu nga mujooga abasajja, naye gwe tusuubira okuba nti oli mwawufu. The queen herself kituufu agezaako okulaga ne bannaye ate bino bikwataganye. Mukama alina engeri gye yabireese. Cindy the queen herself ate kati agenze n'afumbirwa Prince. Bannange oba mulaba kyendaba. Naye Cindy gano amaka agenda gasobola olw'ensonga Cindy si mukyala wa ntalo, of course mwenna mumumanyi. Asooka tusuubira okubeera nti y'omu ku bagenda okufuuka ekyokulabirako. Actually si agenda okusooka, cause tulaba Geoffrey Lutaaya ne Irene Namatovu, of course obufumbo bwabwe buwangadde, ate nga yadde ebisoomooza bibeerawo naye olaba nti babigonjola. Tulabye abasajja nga papas Papa Misa Kisemakula, musajja mufumbo naye akulaga musanyufu n'amaka ge n'ebizibu ebibirayo tetubiraba. So Cindy wa Cinderella Sanyu Biebe atukusuubira okubeera nga naawe amaka go atogenda gassa nnyo mu public, kubanga ebifaananyi ebibadde biyitaayitaawo nga tonnaba kubeera ng'oyanjula omwami ono officially tubadde tukulaba naye nga tetwekakasa oba yeye oba si yeye. Tetumanyi oba love ogenda gitambuliza ku social media, naye bw'oba ogenda givugira ku social media kuno nja kugambako ekintu kimu, genda weebuuze ku Rema. Weebuuze ku Rema Namakula, kuba ye Rema yatulema ndirisaakya. Ba bloggers abalala bonna bagezaako Rema okunoonya kyazzaako naye kirema. So kati love yo bw'oba nga kituufu ogenda gitambuliza ku social media, mwana wa maama, mwana wa daddy, weebuuze ku Rema Namakula. Naye nga Cindy of course media nkyemmanyi omanyi bwetambula, era tukusuubira okubeera nti gwe nga ggwe Cindy ogenda kuvuga love eno bapalapaseeta Bapalapaseeta oluzungu lwange beba abakubi b'endere. Kati oba Vicky eyo oluzungu alugyewa byebyo. So tukwagaliza obufumbo obulungi ffe wano nga family Vicky Exclusive. Ate era Cindy Byebe ngenda kubeera nga mbawa biography we, ngenda bakolerayo video awumanye Cindy alina emyaka emeka, Cindy yaani alyaki, biki byatayagala, yakafumbirwa emirundi emeka. Oh, togamba nti Vicky yagambye Cindy yakafumbirwa emirundi mingi, nedda. So alina abaana bameka, luyimba ki olwamufuula olw'amaanyi, Cindy abeera wa naye abeera wa mbeera nnyingiridde nnyo privacy ye. So ngenda kubeera nkubuulira bingi bingi biography wa Cindy Sanyu Byebe Cinderella oyo, ngenda kuba nkuwa bio we. Just nkugamba subscribing abo batonna bakusubscribing, naye nga mukwano kankujjukize atulina WhatsApp group yaffe eno nga yabakadaama bokka. Ayagala okubeera nga otweyungako nja kukusaba okozesa enamba eyo ya Airtel gy'olaba esembyayo 85 mu kabox akatini wakati ako akali awo. So nteerako message ku WhatsApp, nze nja kugenda maaso mbeere nga oba oli awo nkuwa link ojoininge in ne banno bakadaama mwekka, cause WhatsApp group eyo egenda kubeera ng'eyamba mmwe specifically. Ne bw'oba sekadaama ankusaba bambi totujoininga in, leka kadaama yekka oba house manager oba mukuba kyeyo omukyala yaba ajoininga link eyo. I sign out, don't forget to like this video.